President Museveni. Sirina buzibu ku Bobi Wine guno omukono gwa ddyo. Bwe mba nnyina obuzibu ku Bobi Wine ng'era mwagaliza kibi, nsaba Mukama Katonda anzigyeko buli kye nnyina, nsigale bute ntambuze ebigere ku Kampala Road. Bwe mba mwagaliza kibi Bobi Wine. Era nkutte Qur'an nti bwe mba nnyina ekibi kye njagaliza President Museveni, nsaba Allah nkola ekyo kyonna ky'asinga okwagala. Bwe mba nnyina obuzibu ku mukulembeze yenna ow'eggwanga lino, nsaba Allah nkole buli kimu ky'asinga okwagala. Bwe mba nnyina obuzibu ku muntu yenna eyanvumye oba abantu abalina enzikiriza zaabwe ez'enjawulo, nsaba Allah ankole ky'asinga okwagala. Sibalinaako buzibu, but some of them I disagree with them. I disagree with the Honorable Kyagulanyi olw'ebintu ebimu bya driving. I disagree with the President Museveni olw'ebintu ebimu bya driving. I do agree with Bobi Wine olw'ebintu ebimu byatambuza. I do agree with President Museveni olw'ebintu ebimu byatambuza. Ku bantu ababadde basinga okunvuma nga bannanga okuba nti nagenda ewa Museveni, nsaba okubategeeza nti ebizibu byammwe ne President Museveni bye mumunyiigirako, ebyo nammwe byammwe, nze nange bye munyiigirako byange ne bye musiimako byange. Era nnyina eddembe erinzikiriza okubyexpressinga mu bitundu bibiri, okumugamba nti kino kirungi n'okumugamba nti kino kibi. Nze ng'omuntu sirina gwe nsalirawo, sirina gwe nfoosinga, sirina gwe nnemereza, sirina gwe nnwanisa, but I'm fighting for freedom, for my peace. Omuntu yenna ngamba mbu lwaki wakyalira Museveni oba oli mukunzigulako lutalo, kibanga bw'oŋŋamba nti lwaki oyagala nnyo Bobi Wine, lwaki oyagala nnyo Besigye, lwaki oyagala nnyo Mugisha Muntu, lwaki oyagala nnyo Erias Lukwago, lwaki wenyumiriza nnyo mu Nambooze, ate lwaki oyagala nnyo Amelia Kyambadde, oba lwaki oyagala nnyo Geno Katumba Wamala. Kubanga bakulembeze abakwatiridde Uganda eno gye nsobodde okugaggawalira mu munansonyiwa, siri mugagga nnyo naye ate siri bubi. Kubanga mu nsi eno kasita ofuna abaana, n'ofuna ettaka n'amayumba, n'ofuna emmotoka, oba olinako w'otuuse, ebyo nno tebyandibadde bikulu kubanja kubireka, naye kasita oba n'obulamu, obulamu kya bugagga. Y'ensonga lwaki mpa President Museveni credit, kubanga ebbanga lyonna lyembedde mu nsi namusanga afuga, tanzitangako ate neerwanyeeko nembaako byonna byenfuna. Singa President Museveni wano yateekawo ko ku lutalo wano mu Central Buganda oba mu Uganda wano, nembanga nfunamukko okulemesebwa, nandibadde sirina BET, sirina baana bange, sirina nyumba zange, sirina mataka gange. Nze nno munnange ntobye ne ntuuka n'okuba nti nagula ne ku beach, era abantu tugenda liirayo ebyennyanja obudde bwonna. Kati sinza butamuwaka credit yako. However much I also do disagree with him. Sinza butawa Bobi Wine credit zaagwana nti Bobi Wine alwaniridde eddoboozi ly'omuntu we wansi okubanga liwulirwa. I thank him for that. Munfuna bulungi. Nze ndi wano okwe-expressinga what I believe in as a person. I'm not here to speak for nobody. I'm not even to speak for my children. I'm here to speak for myself as a Dikenzo. I'm expressing my feeling on a honest point of view. Wonna wawulira nkoze ensobi nsaba noting ojompa bulemu. Nsaba wabeeyo omuntu ajja ambuulira nti lwaki nnyina okuwalana Museveni mu bulungi obw'ekitalo. Nyinyonyola lwaki nnyina okumuwalana. Era ombulire lwaki sirina kwogera naye mu butungi obw'ekitalo. Bw'onna mpa points zo nga ndaba zimakinga sense, I will stop. Era njagala ompa ensonga lwaki gwolowooza mpala na Bobi Wine. Bino ebintu tusobola obikola on kamera nga n'abantu balaba ne tufuna discussion ng'abavubuka abategeevu. Naye bino ebintu by'okugenda nga tuvuma ensi yonna, muswaze ensi yonna, byebimu ku bintu ebyanzijja mu layini y'okuba nga ntambulira mu mbeera eyo ey'obuwagizi bwa people power, kubanga nalaba nga waliwo ebintu ebikolwa nga nze sibikkiririzaamu. Ate siri ndiga
nti ngoberera bugoberezi. Nze ndi muntu alina byenjagala okubanga biyitawo. Ndi muntu alina kyayagaliza Uganda eno okujongerako. Kati nange nnyina bye ndowooza nti biyinza okukola ne bitambuza Uganda era ne bigitwala mu maaso. Kati gwe bwe mba nkugoberedde nga nkuli mabega naye nga ndaba tokkiriza kuwabulwa, toyagala kwogera n'abantu, toyogera kutoba abantu budde, toyagala, then nze ngamba kati kanzireke ebbali kuba kati kino kinsusse. Naye sigamba nti bambi mpalana mukulu wange. Mwagala nnyo era mwagaliza nnyo. I wish him all the best. Kurani njikutte. Bwe mba mulinako obuzibu Allah njijulire mu bulamu bw'ensi eno bubi nnyo oba ndekewo mbonaabonereko. Si mulinaako obuzibu alaamu aramayi. Njogera nga nkutte Kurani nze nagenda ku Kaaba ne njeetoolola ne nsaba Allah ekisonyiwo byonna bye nali nkoze mu nsi eno ansonyiwe. Bwe mba nga nnimbye nga nswaza Allah Katonda gwe nzikiririzaamu nga Bobi Wine nyina kye mwagaliza ekibi. Era bwe wabaayo omuntu yali ampadde ssente nti genda okyaye Bobi Wine abantu oba genda ofiise Bobi Wine nga baazimpa nti genda omufiise, era Mukama nkole kyasinga okwagala. Na meetinga President Museveni ne twogera bye twayogera ne muviira nga taŋŋambyeko kigambo Bobi Wine. Nayogera ku byange ebinkwatako ne industry ng'omuyimbi kuba nali ntutta award. Though nandisabye this time engeri gye nvumiddwa n'enkyayibwa abaagalwa abange abamu. Ampa obudde President Museveni oba asobola mubuulire ku mboozi eno gye mpiseemu era mubuulire lwaki embeera eri bweti. Senga anaaba mpadde omukisa alhamdulillah nandyagadde omunnyonnyola ekiri ku ground kuba nkimanyi. Era kye nandisabye ow'ekitiibwa Kyagulanyi ampite Magere aŋambe Kenzo tusobole okulaga ekifaananyi abantu mmwe abali eyo nti ensi terina kulwanagana bulwanaganya wabula okuteeseganya ate kye kisinga obukulu. Mukkiriza mu Jesus Christ and Nabi Muhammad. Njagala mutunulira abantu abo ebintu bye baakola n'engeri bwe baahandolingamu ensonga kyali kikulu nnyo. Y'ensonga lwaki mubakkiririza. Omuntu yenna yeegulumiza ne yeefuula Sipiria n'alowooza nti ye tagambwako ne batuuka n'okugamba nti tasobya, then nze ng'omu awo mba nzirako ebbali. Nze nno nsobya era nzikiriza nti ne bwe nayogedde okuva we natandikidde mpaka wano nandiba mistakes ze naakakola tezibalwa. Naye nsaba abantu abali eyo abatuufu abawuliriza nga baloola byenjogera bimakinga sense naye nga tebakkiriziganya nabyo. Nsaba mujje tu ajuinge intellectual as intellectuals, as smart people, people who are patriotic, people who wish good for their country. Tuogere ku bintu bino munyambe nange mbayambe tusobole okufuna solution. Ne tuli mu kuyomba, tuli mu kulwana, tuli mu kuwemola, tuli mu kuswaza ensi Abaganda muswaza Obuganda nga tetulina solution. We are just fighting. What are we fighting for? This is not even fighting for freedom, because if you don't have freedom of speech, then you don't have freedom. You have to let me speak my heart out. And then nombulira chokola. After letting me open my mind, my mouth and my heart, and I express what I feel from the bottom of my heart, in that you can advise. But when you stop me from talking, you want to know what I'm thinking, and you are driving me to the wrong road. Oyagala kumbuza. Mukkiriza abantu baveeyo boogere kye balowooza nti kye balina okwogera. Then mujje mubawabule oba muyitalakitinge bulungi tusobole okufunira eggwanga lino solution. Kubanga ffenna tukkirize, it is a mess right now. It is a mess. Onfuna. Waliwo abantu abasasulwa okuvuma. Abo bo mubaleke bagende mu maaso kuba ogwo mulimo gwabwe. It is a job, it is part of maybe the strategy. But I'm talking to the intellectuals, lawyers, young educated people from Makerere and different universities. You guys come out and speak up. Come and give your view. Don't keep quiet. Don't let the country fall just like this because you fear to be abused. Don't be intimidated by nobody. Come and give your view because this is your country.
njagala okuyita buli muntu ali yasirika nti bavuma nnyo jangu oyogere bakuvume naye nga naawe tutegedde kyolowooza nammwe abavuma njagala okubabuulira nti nze siri mu kubalwanyisa era mbaagalanya alhamdulillah nsaba allah bawe kyemusinga okwagala naye munnange mbaagaliza mirembe era whatever I'm doing and whatever I'm gonna do I'm doing it for the best of our country and I believe I have done something ntaddeko ettofaali ku duniya yattu eno ku lukalu Uganda I've done something right now as I speak okusinziira ku message zenfuna I'm expecting okufa oba okufiirwa kubanga message zenfuna bwe ziŋŋamba era nsuubira okufa oba okufiirwa but I will die peaceful alhamdulillah because I've spoken and I feel nti I'm relieved now ensi emanyi bwe mpulira ne kyembadde feeling and I'm very okay so nsaba tukkirize mulekere abantu eddembe lyabwe ery'okwogera muleke abantu boogera ebibaluma eggwanga libitegeere abatukulembera basobole obizolovinga saayogeddeko ku bukulembeze bwa mukulu Kyagulanyi nabadde njogera ku Kyagulanyi musician not a politician nga ngamba lwaki omuntu ono omuyimbi asobola oyisa bwati bayimbi banne ng'ate yalina okubawa platform nnyo naye tekitegeeza mbu siyinza kumunenyako senga mba ndaba ng'alina waalage watali watuufu sina kumunenya but commenting nga nammwe bwe muli mu kucommentinga views zammwe ne respecting buli omu abayogedde byonna bye mwayogedde nga nkute Kurani eno sibalinaako buzibu kubanga nkimanyi muli banyiivu ate ensonga zammwe nazo ntuufu naye ekisinga obukulu kwe kulaba nga tubeera abantu balamu abakola ebintu eby'obuntu bulamu tubeera abantu abalungi eri community tosobola kuŋŋamba mbu I should not deal with the president mbu sirina kudiringa na president ate nga nze gwe nkomplainingako lwaki tompa omukisa ne mutuukirira ne mugamba muzeeyi wano na wano si watuufu why don't you give me that chance kubanga nze mbirivingira mu peaceful transition of power nze njagala Uganda ereme kufiirwa yadde omuntu n'omu wabula ateefuna obukulembeze obutuufu ekyo kye mbirivingiramu njagala kulaba ku Uganda ng'eringa Tanzania nga bakulembeze babiri basatu beekutte mu ngalo bonna nga tuba celebrating ebizibu bya Museveni byakoze mu nsi eno bingi naye ate n'ebirungi byakoze nabyo bingi mwabamu temwagala kukikkiriza neffe abamutukkiriza kubanga nze Dikenzo senga Museveni yateekawo olutalo mu myaka gino 10 senga siri kyendi era senga siri mu kwogera nammwe kati ekyo siyinza butakimuweera credit however much n'ensobi zaakoze nnyingi era ze zinyizizza abantu okutuuka ku kino ze zinyizizza eggwanga okulaba nga ligwamu omuliro so tumuyambeko bwe tuba tusobola okulaba nti tutereeza ebyasoba omukulembeze addako addire mu mirembe sinnawakanyako obukulembeze bwa Bobi Wine ekyo sisobola kukikola and I'm proud of him naye temunziba mumwa temuziba bantu mumwa temuvuma nsi eno temuwemula nsi eno temuwemula nsi eno Uganda kuba ebintu bino bigenda kusigala ku record nze bwe mba nakoze mistake gye njagala mujje mumbulire nti wano wasobezza naye ebintu by'okuvuma abantu abakulu muntu alina emyaka 75 n'omukakanako n'omuvuma ng'ovuma omuntu agulandiwa somebody somewhere there n'omuvuma nga bw'owulira nti ovuma omuntu kwegamba let's not do this zino bino ebintu by'okunafuya abapresidenti ba Africa it is a strategy. I'm not doing this in trying to protect Museveni. No, I'm using my knowledge because I'm well traveled and I'm learned. I'm exposed. Ebintu bingi mbirabyeko, mbikutteko, njize ndabye. Nina passport kati mukaaga. I finish a new passport almost every 5-6 months. That's how much I've traveled. And I know what is happening out there. Kano katono, ngenda kaba wako katono, munasonyi ogenda ko politics. Abakulembeze ba Africa babateekako ebigambo ebyo muwulira ebiseera ebisinga kubattira legacy
nti new generation yebakyawe nnyo